Lusuku lwa seminti yamenye rikodi. Mama fina jukira ya mulabirira. Ya sasula mulago mulago kale tugale chabwele naye wabali bawo jali. Ya sasula byonna Alimpa na agoba mama we kuchitanda mubimanyi. Finally mama fina atunyumize embozi. Mama fina yabade motoka. Oli bawandira. Eyo kaundo jolaba. Yabade atuyise ku na msurprising yabade atuyise ku bya Alimpa. Nayo na ajimuwereyo. Washitegere mama fina mkazi mungani. Netweunya. Kale milioni ya 5.5. Ngatuze ku Alimpa, mama fina na atunyumiza anti mama wa Alimpa amukubire simu ngakaba. Amubuza china inga yalwawo mulaka kubanga engeja ababize yaita muyambi wa mama fina onaga omuchala muyamba alimukaba anti oligwe manyi nti ye nti chi nti Alimpa ku kitanda nga awonye wonyemo ebira jabbinyu yakuba bingi naye ekyo kwetega kye kya malize ke byewunga mukwetega ki nti Alimpa aga mama nti olaba onetega tata chava duka nakuleke waka Mama naga ebyaddu satata obireke kastanze nabakuza byali bizibu tojja bisobola mwana ngozi si ngaye atalibiraba yatalibiraba ya kugamba wabole mwa yatalibiraba kati mama fino manyi buli jobu lyo mwamu nonya anyumye embozi kwa ngaye ajanja ba Alimpa ayogera chikumbera ya Alimpa kuchitanda kati naagamba nti okujja konga yetondedde abachala bonna mugwanga ne mama we ye abivudde mu nenyimba zyagamba mukolera bwa abawo nye mu muno December awo addenguru nabiyumuza kakati kasoketula mama fino oyo oluvannyuma tulyoke tulaba ate mpozi pa mama fino aye ng'omulaguzi naagamba wala bika waliwo muyimbi atulidde omwana ono ku kisaabo manyi waliwo abayimbi abettima omuyimbi walaba ng'ojja Hey, ensonge enkulu ezimeze n'envi yoyo Alimpa mama fina nga batu kati gende nze genzalo lusuku lwa seminti lusa matoke mawati simu ya mama yankubira okuva mu kamwake nga ngamba nti mama bw'oba oyina engeri yonna gy'oyinza okukolamu Alimpa ono okukakasa nti ddala ndi maama gikole Alimpa yegase n'omukazi ne nazaala ne ne Sezara bonna Alimpa janja bwa Sezara janja bwa Nazara janja bwa mchala we omchala ngamba mama nti yatuka nokwata broker je balinga uli bamuzizika najikwa ba umuze chigenda hanaka kati njikuba bika obujanja ibonna gwemba dembo kwasa okuvanga Alimpa tanategera nga ta achali mukoma mpaka kati watu kidde kwa kati okugulu akusitula akutambuza akola buli kimu kati kuba kati watu sola batu na nata akaka akasobola okujjaye ngumi akube mama kati nange nensalawo ningamba no Alimpa mwana waffe tuzaala muzaali wotukiro gamba mama wonti akweteze bulijjo nkulaba onetega mukazi gwo onetega ebintu byesibitegeera anti omulaba bwagazi ya maguru gamba mama wo nyina amuzaala ye yakugamba bino byotugamba byenjogera omukazi natandika okugenda ku bizinga nga bwapakasa okulaba nga ayimirizawo ba Alimpa kati ate Alimpa nakimuvuma ntikyeva omusajja we kusuulawo atawe nakyoya kimulangira erabamu kyeva ne taata gwoita yakusuulawo emyaka 17 wadiba nete nyina muzaala musimu eyo gye yakubira wawulira omukyala yali mu mbeera ki maziga olwamugobe yamugoba kiro abasiibiza njala kati enkeera lwagamba nti yatugobye ne tukwate kwentudde ewaka baali abo bakyala babiri maama Teddy ne maama Alimpa mwennyini gwe n'ovuma nnyoko n'omulangira nga tomanyi nnaku lwaki yakeera ku makya n'alemu obufumbo omukyala n'amugamba nti nalemu obufumbo ku lwammwe nasalawo ne sibasuula omusajja n'andeka mujule nga kangume nkuza abaana bange Alimpa gwe first born wange mbadde n'essuubi nti bw'oliwo okuze nja kukakanya obulamu bwange mbe nga nteredde nange ku ssaawa eno Alimpa weerabidde obuvuma bwa malaaya omukyala oyo bannamawulire bwe nasemba okwogana namugamba ave mu kamera ng'ebigambo byayinza okusiikulira Alimpa
Alimpa inzo kubanga ni bwaba ayimbye nga ayimbidde ku kyalo atasobola kufuna bantu babiri. Wesonyiwa Alimpa nze ngenda kulwanagana Alimpa, Alimpa yeetonde. Naye kiri gyali bwaba teyeetonze. Katonda ajja mmulabula. Omanyi olulimi lw'omuzadde luno abantu ebiseera bisinga bagaba ndoga bansiraanya bakola ki? Naye luno lubi nnyo okusinga eddogo. Alimpa mbadde nsaba yeesonyiwe ku byakozesa ate ayite maama we yeetonde mu lujjudde yeetonde naffe bamaama b'eggwanga. Bwana amalo kikola nja kulaba ate kyenzizaako. Mu budde buno wakati wange enkolagana yange ne Alimpa ey'obujjanjabi ey'okukola ennyimba nga bwe nali musuubiza njagala akola ennyimba nga mmeka bw'ayimiridde tebukyaliwo. Nganze omulaguzi nga lwamuli emabega ayagala omusuula. Amutuulidde ku lubugo amutuulidde ali ku nnyanja aseeya kana akakima ke baagamba. Teri wano kintu kitonde kirogo nga muyimbi. Naye akatandika okuyimba eggulo limu asibira wa maama Fina. Naye akatandika okuyimba omwezaamuka. Kati buli balaba omuntu avaayo. Otegedde bulungi? Mbitegedde. Atulumizza abayimbi balogo ate bwe bagambo oba okimala. Ayakatandika ayagala afuke bamaanyi ng'abanene. Bamaanyi bamwagala dde wansi. Aha, abanene nabo baagala banywererewo ddala. Naye nga bwakuwadde version bbiri nti alina byakozesa, ng'osanga nakyo kikola ki? Nze kennyini nakubirako omwana oyo Alimpa. Nga yakafuko byadda nga oluyimba lujja nga bw'omanyi ffe tulina responsibility okuzimba basere. Era maama Fina yanneebazizza nnyo nti yanjogeddeko tolina serebu gw'otokutteeko. Kati mukubi nasooka ne ntumayo kamya Eginisius tukola naye amukubire namuga nti manager yagikwata oli tasobola kukwata simu agezze nnyo afuuse munene alina oluyimba lumu. Ffe tuli eno hoima mu National Park nti kale mwebale nnyo twagala kwogerako n'Alimpa nti watasoboka koye nti agwe kwata munnaye gwe gwe bamanyi njogera ne kyeyakola ennyo kumumpa bwe yawulira nti seeguya neno sibamanyi naye kale bonga bamanyi. Alimpa yagamba tusasula. Ate ffe tusasule. Musasule mwongere kumwanika. Tukolera linnya ate wa. Naye tugamba Alimpa ono. Nga alina amalala. Naye tukita. Malala. Omanyi Katonda akuwa omukisa Alimpa alina omukisa gwe. Gw'okuba oluyimba lumu ne lujja bwe luti. Kati kadi zo was playing awe wali tabu. Bwe wakanabuuza kireva jje. Ate omukyala yayimba akayimba. Omukwano guluma. Bwe kuba gutandika. Masa ani ono? Machalo sheri matovu ani? Akayimba kakwata siju kila linya. Oye linya bweli tunai kulike ili ya matovu. Samali. Samali. Oh my God. Na hizo kwa ine kanisa jari munga aliye ya asilise. Kale, kakati inga tituna genda kumbozi ya nabagambi ya Rema. Ne kemisera. Kemisera nombu okubaba wa Meribata. Nabalua kunga ba mkwano. Kampuli lebya. Nga ba mkwano dala. Nenze nkubuli la mazima. Temuli makubu. Yasitu kila mtu wa mune. Neda. Nze nanonyeza nanonyeza mbasajja ba Meribata. Bonaba ina. Tu ino gwe ya biba ino liimba liba agala. Okuleta. Owe Meribata haina nuna haina. Kali batubuliza bulizao nawo baddechi. Nkutidde. Kiringa bya Dr. Tia Mari bali ku kivulu kyoli omusajja. Babizondo. Byachiaye. Tubyachiaye. Nono. Byenyini nyini tayira omusajja gwabi. Kuba Meribata basajja be. Mama yaina lobega muganda nga abire South Africa. Nalingiriza. Ngali okay. Nanonyereza yaliko omusajja bwa kalangwa mate alabika mwanyina wa kemisera. Tebikisoboka. Kale aina y'omukulu mulala wano ye Kampala nagenze okulingiriza ng'omusajja we nali wa. Kale neebuuzizza yatutaani. Aluna mubiru. Anyway, aluna mubiru yali wa Meribata n'agenda ke wa kemisera nga bw'obimanyi nagenze okulaba abo yabata bombi. Awo ne bagwa maliriddro. Kati omusajja yatutaali wa. Bwe weetegereza nnyimba. Kali gwe ngoddawo ng'olumu omutwe. Yati abadde bannoowe. Eri on Scandinavian country jabadde Meribata. Yakakomawo. Kakati katwogereko wano ku mwana wa Rema. Rema ne makula. Owafe wafe wano. Yamulaze munnange. Ano mulaga. Yono gw'olaba. Sweet baby. Ebudde. Sweet baby. Yono Aliya. Ate naliya ayagala ofaanana muno omwana omulala. Omuyanti. Ayagala ofaanana amaama. Ati kubanga. Abazaala yomu. Wadde oli
wa Kenzo wa Dono wa Amos nera byebimu ema azala yo ehem kati na ye baby girl tusanza kula beautiful one akuze sipidi le juno tena yo geti tu baby akuze eh wow she's baby aha kati fetu jide ke bifanye tuogere byaffe bana fetu ina sebo chukurati mali mwogera ere ya mwana buzeda taratata banange nezalema boso mole nseno sebe mboze yo ne tujigenda mu mpavu kulobulungi bobara yo katujireke abantu mwe banaye katogere fe mboze yo soka webuze rwachire mali sebi fana nyibi kusawe no buli junga ya gana embozi ya mujja wengeri nyenyu goma yo lona abagambye yo rendi rema bamuleka odamu za gena no mugole bibi yabulimba nkutide ati kali binzo okuba ebyo bulimba oba whatever nenga tobaba omukka wabula muliro tobaba omu tewali mukka tewali mu mulimo omukko mufu kali wali wachitereza gaba ebintu yabya oli ayino muntu ebeya gala godola ali yagadde kumujjawo chimwagala bantu omuyina ye chimwagala bajjawo byonna byonna tewali chiriwo segu ya sirika mujjabi chiche tewali nze Katiba sivule, tubalekele mama fina dante ndeleza. Abutikiti kingaa satu kaka, nze sireba anga kumutuwa ringati na maru ringati seguya. Ya letabuli sirebu, ya letabuli yomu, ya muzimbi. Haba munu tebasi, matani na mga, munange wanyamba. Kukupa mozero edio ya faga amize, nina mbule etabu maulide. Anche wala balaba bibine, inga nebili unji bibamu. Rusi neoba story, te kusanyu siza, ati lusebe kuongede. Oh lala. Wakati mumbere bana itoyanza toyanze gitwagaliza wiki esinga tushitadde producer Justin Nakagwa aliku camera Josephine Nansubuga mu control room aliku chimba moita Dennis Muksa yenze Dora Namala Josephine a very good morning akumi wano mu Uganda omuyimbi atuze nga sagwe FC asombe taliyo njaga somera ina mama sama sagwe ya baleka okuvira da kumuyimbi asokera da sagwe ya asomba baselebu bola ba simanya basama batu seti ba no bazimasa kibano million dollars simaiba ah kamera ya sagwe yeye chikola Olugambo mchencha. Buli muntu gore bange kizimbe kikindukira ku speed. Ebizimbe sibalije ku SH Family Hardware. SH Family Hardware yabasange ko Hoima Road bwakiso kuchita ku district. Oba bakubireko ku ebizimbe sibwe birunji ku beye nunji. Echencha chikutose dwako.